By God Geoffrey Oria. Ku mukolo gw'okujjukira abazira ba Uganda ogukwatiddwa mu disitulikiti y'e Lyantonde, omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni asoose kuganzika kimuli ku kijjukizo ky'abalwanyi abeenyigira ennyo mu lutalo olwaleeta gavumenti ya NRM mu buyinza. Ng'ayogerako eri abeetabye ku mukolo guno, Museveni atenderezza abaazirwanako era n'atangaaza ne ku nsimbi ezaalina okubaweebwa ng'akasiimo eziwera obuwumbi 218. Asaasaanya biliyoni 218. Kati muwulidde bannange, obuwumbi 218, obuwumbi 218 zakasaasaanyizibwa ku nsonga eyo, kati zigenda wa? Bw'akitegedde nti abamu ku baazirwanako mu kitundu kino tebaafuna nsimbi zino, Museveni asuubizza okulondoola ensonga eno okumanya obuzibu we bwava n'abaabulankanya ssente zino bakangavvulwe. Sirina na ntambula, sirina kyendi, naye nga nali omu ku abo abaatandikira ddala ku mu ntandikwa yonna. Era eno temufunangako ku ssente ezo? Nze sizifunanga. Kale kasita NRM eri, wadde abalwanyi baffe baafa, abaana baabwe webali, nange Katonda kyankumidde wano. Katugende tuddeyo twekenenye esente ezo zaliibwa mpewo ki. Muwulidde obuwumbi 218. Omukulembeze w'eggwanga era asinzidde wano n'asuubiza okukola ku nguudo eziri obubi mu kitundu kino olwo azibawe ng'ekirabo olw'okuwagira ekibiina ki NRM. I have heard your demand on the Ntutsi Kashagama Lyantonde Road. Ninja kugikora nk'etashuro yanyu, ninja kugibatashura. Ngenda kugibaweereza ng'ekirabo ku lw'okuwagira NRM. Museveni abantu b'eno era abajjukiza ku ngeri gye balinawo okwaŋŋangamu ebizibu ebibasuza nga bakukunadde omuli obubbi bw'ebisolo, ebirime, era n'abasuubiza okulinnya ku nfeete bonna abagufuula omugano okugoba abantu ku bibanja byabwe. We can give mandatory, Kawandu is right, we can give land certificates for the bibanja people, we can do it. Nga mu ripooti ya Mwami Sseddunga bwe yasabye, ne gavumenti eyinza okuteekawo ab'ebibanja nabo baweebwe obuwandiiko obw'enkomeredde obulaga ensalo z'ekibanja kye. Emidaali 5 gye gigabiddwa eri abantu 50 okubasiima olw'obuzira bwe boolesezza mu nsonga ez'enjawulo. Mukisa Charles, a male adult from